chemerwa abokuwa ni ndeewa jambo ni chiteganisa nusu chwele ngo tuva kumeini ngo na imukiyo so ejo tukachi nusu mukachizi congratulations hati things are now have been aligned wetu ni ndeko kushaba right honorable ngo mwebe bizwa yungwa movement itwe kaba historical tuno kutina abana bitu kandi Ninja kumwanzira na deputy weye Magumyo Dere nya nya nkurase ho rwango ga katikuta Munyikirize abagwire abandi tuzakomanta bongeramu hati ninyenda kuzaha speeches Ubwire bwagenda iza kuzaha speeches kandi nazoni iza kuzicha bugufu Chicken two. Mukama wanje chairman yizeye kandi ngugwe. Muhoozi tera maringwa. Otwakire RC yawe omukigambo kimwe. Aba kubitwe tuliyaba nitwe twataya isa ubwira bwinji ntwenda kubuhereza abageni. Nkwaniriza nategwe mukwanuka fe atugobera iranga nkugukiza nti subscribe General Kayihura, former Inspector General of Police Chadachi, azemo kubanga alabika ko nga wagira General MK mukaluru akajja akomwaga 2022 mu mukaga General Muhoozi Kainerugaba nga agena masono kubanga atarage gwanga eriyenja olokulaba nti afuna obuwagizi afuna akaluru kakati General Kayihura kurunaku oromu kaga yala viseko mu rukungana oraba wagizi aba MK nga wakungani de Mitoma District Western Uganda omukolo guno gwaba deko abakulu abenja ulo era kwaba deko abantu banji nga banobo na wagizi ba General Muhoozi Kainerugaba kwaba deko Deputy Speaker Thomas Tayebwa na iya badeko kumukolo guno kakati guno mulundi gwakubiri ngo omwaka tegunayita ko General Kayihura nga yetaba mu nkungane z'enjawulo nga bano banoonyeza akalulu omukulu General Muhoozi Kainerugaba omwaka 2022 mu mukaga okubanga afuka presidenti w'eggwanga lino erya Uganda omwaka oguwedde Kayihura yetaba mu Uganda Rwanda reunion thanksgiving ceremony eyali ekabale General Muhoozi Kainerugaba na yeye taba kumukoro gwa mwana umuwala owa General Kayihura nga Chisoro District. Kumukoro guno Kayihura ya gamba nti Muhoozi aline bisanyizo byonna ebyokuba nga afuka presidenti w'eggwanga lino era n'agamba nti alina obusobozi bwonna okusikira kitaawe presidenti Yoweri Kaguta Museveni era General Kayihura yagamba nti General Muhoozi Kainerugaba bannayuganda bamukisa nnyo okuba nga balina General Muhoozi Kainerugaba n'agamba nti omukulu ono musajja alina ebisaanyizo byonna ebya good leader eby'omukulembeze omulungi Kayihura ayongedde okubanga anoonyeza akalulu General Muhoozi Kainerugaba era nga Kayihura natujukira bulungi nti yaliko police chief era kigambibwa nti omukulu ono ye na Chadachi azeemu okulabikako okulaba nti anoonyeza akalulu General Muhoozi Kainerugaba first son era nga yagamba nti omwana ono amumanyi okuva mu 1999 General Kayihura we yakwatibwa nasibibwa nga bamuvunaana emisango egy'enjawulo kigambibwa nti General Muhoozi Kainerugaba yakola nnyo okulaba nti ayamba General Kayihura okuteebwa kakati kigambibwa nti General Muhoozi Kainerugaba aze alaga support eri omukulu General Kayihura kakati General Kayihura Chadachi na yakomyewo okulaga nti teyeerabira abamukola obulungi era General Kayihura bwatyo bweyavuddeyo na gamba nti atekeddwa okusupportinga General Muhoozi Kainerugaba mukaluru akajja akomwaka guno omwaka ogwe 2022 mu mukaga ng'eggwanga lino erya Uganda na te ligenda kulonda presidenti omuja anafuga eggwanga lino emyaka emirala 5.
MK movement nga ekyagenda maso no kubanga enonya akaluru nga banonyeza General Muhoozi Kayihura akaluru okubanga yesimba okuba president mwaka 2026 afuge egwanga lino asikire president Yoweri Kaguta Museveni kati emikolo gino gyabadde Mitoma district era kigambibwa nti abamu ku bawagizi aba General Muhoozi Kayihura balabiseko nga bali Mitoma district nga bawaga General Muhoozi Kayihura abamu bavuddeyo ne bagamba nti nga omu amanyikiddwa nga Ivan Asingwire nga alina emyaka 27 yavuddeyo n'agamba nti General Muhoozi Kayihura ye future leader waabwe era ye muntu gwe benyumirizaamu okubanga abafuga n'agamba nti ye ategeera ebizibu bye bayitamu ng'abantu era bamwesiga nti ajja kubanga abigonjola beti tukamushaba ng'alina emyaka 26 ono nga graduate wa social sciences yavuddeyo n'agamba nti General Muhoozi Kayihura azokubanga abannunura azokubanga abaako byabakolera azokuyamba abavubuka okulaba nti bafuna emirimu ate n'okulaba nti akendeza obwavu obuli mu ggwanga lino erya Uganda era abantu ab'enjawulo abawagizi ba General Muhoozi Kayihura nga balabiseeko Mitoma district nga bagenda maaso n'okubanga bamusanyukirako nga bamulaga obuwagizi nga bagamba nti ye pulezidenti gwe bagenda okulonda mu mwaka gw'2026 stay tuned. I don't forget to subscribe.